Abataka n'abataka tebatemagana. Nabagamba nti embazzi n'embwa bisula ku kyoto kyokka bigenda mirembe ng'obudde bukedde. Bassebo ne bannyabo kanve enkoto nga byayokya biyidde. Mpaawo atagukuttira omukwano ne nnyoko agukuttira. Twalanga ku nkumbi ya nnyabo asula teyeebisse ng'alowooza ku ky'anaakola enkeera. Omuwa butwa alina emmere ye tasobola kubula gw'atta. Omuwa butwa bamwogerako nti wa kyejo, akkakkana ku kiwanga n'akiyita eŋŋoma, amagumba bwe gatyo n'agayita endege, essanja aliyita mbugo. Kyokka bannange muntu ng'omwo ayagala okukuba endiri. Bassebo ne bannyabo, saagala kukola bikolemu ng'atikkula ava emugga. Nandiki okwogera ebiziringitanye nti ekizinga kya Zizinga Zinga kizingiddwako abazira ba Zimula. Bassebo ne bannyabo nze Kanoonya Juma Omulangira ow'e Bukerekere. Oluyitaayita lukira oluliira ku nkoligo. Gwe wenna ayagala okusomesa olulimi Oluganda, ebyafaayo, obuwangwa n'ennono ng'oyita ku mutimbagano ojja ku nnamba yange ey'essimu y'eno. Airtel eri Kasalaba 256 751 47 69 ye nnamba yange eya Airtel. Era munnange ggwe wenna e, ayagala okuyigiriza olulimi Oluganda, ebyafaayo, obuwangwa n'ennono e, ng'oteekateeka ne school fees, ennamba ejja kuleeta butereevu mu inbox yange oba akasanduuke kange. Mwana wattu, tutandike okweyigiriza olulimi Oluganda nga tuyita ku mutimbagano, kuba bino bye mbasomesa oba bye mbategeeza mu masomero tebiriiyo. Abazungu we batyo baabidibya. Bassebo ne bannyabo, nga we nkugambye nti oluyitaayita lukira oluliira ku nkoligo, ndi omusajja eyeddira e, ndi n'omusajja eyeddira embwa, omukulu Matiya Muteeba, Muzeeyi Matiya Muteeba oba gwe bayita Muzeeyi Bidiko olw'okuva eyo Essese. Bidiko nga ye yamugobaganya Essese, kale n'agyekokkola nti Bidiko kye yatukola kati nno nayo naye bw'ati erinnya ne lijja bwe lityo. Ansanyuse nnyo, nsanyukidde ddala musanze nno wano. Musanze wano agezaako e, kukoolakoola muddo e, kukoolakoola muddo obweyeeyo mubulaba e, ali wano e, tayagala kubeera bubeezi awo ng'aleze engalo. Muzeeyi Bidiko, Muzeeyi Bidiko, njagadde okubaako ekibuuzo kye nkubuuza. Ojja kwongera ku ddoboozi. Kaakati Muzeeyi Bidiko, endwadde luli watusomesa ku ndwadde ey'amambulugga, engeri gye bagajjanjabamu. Kaakati njagala otubulye ye endwadde y'amayute bagijjanjabanga batya? Kale nze nziuno Muteeba Kaliiri ayeddira embwa, muzzukulu wa Mutasingwa, essiga lyaffe, ow'essiga ow'Ekirevu atuula Mukono. Nange ndi wano e Bussi e Bulenge we nakulira, naye nga nazaalibwa e Ssese mu ggombolola Mugoye, omuluka Beta, ne tujja ne kitange nga sinnaweza na myaka 10. Wano we nkulidde e Bulenge. Nze mutaka waamu ne kitange, bannange bonna bandeseewo, nze ne nsigalawo. Amayute bajjajja be nabeerako nabo ennyo, amayute ago baabanga bagakamula, nga bakamula amasira ago, baagakamuliranga ebbali w'oluggya. Eeh, amasira g'amayute baagakamuliranga ebbali w'oluggya. W'oluggya. Kaakati oli olwabalanga byo byonna n'abiyoolayoola n'abitwala, n'abitwala eyo mu masaŋŋanzira. Eeh, ebyo by'akamudde mu mayute. Ng'abitwala abiteeka eyo mu masaŋŋanzira. Mu masaŋŋanzira eyo ye yamanya bye yakolerangayo. Nze saabirabako, naye nga wano mu kuyoolayoola nabirabako, kubanga natuukako oli gwe baali bakamula. Abakulu nga bwe mpulira banyumya bwe batyo. Eh, watuukako ng'oli bamukamula ejjute. Eh, naye olowooza muzeeyi ekira ki ekyaleetanga amayute gano? Amayute? Ha, siyinza kukulimba kubanga omubiri gwafuukangafuuka nga bwe Oli teyamanyanga nti oba ki oba ki, wazira okulabira awo. Ng'ejjute limukutte. Limukutte. Eeh. Amayute gaakwatangawo okusinga? Buli kifo kyonna. Buli kifo, naddala awo awatuulirwa. Eeh, ku kabina. Eeh. Weewaawo, oyo ye Muzeeyi Matiya Muteeba. Gwe yenna ayagala okusoma olulimi Oluganda, nabagamba muzeeyi ono bane tumudduukirire. Ne woba oyinayo ekisaati, kuba omulaba musajja akola emirimu gye, oba oyinayo empale asobola yo okujambala, buli kimu akyeyanza. Gwena anadduukira Muzeeyi Matiya Muteeba, oyita ku nnamba yange ey'essimu yeeno eri kasalaba 256 751 4769 oba kasalaba 256 788 461 228. Olw'ensonga omutwe gwe agukozesa n'atusomesa bingi bye tubeera twerabidde. Tunaddamu nate amakulu biruga bakubira enkyakaali.